obulamu n'endwadde buli lwakuna mu Agataliikonfuufu kubukedde TV1 woka. Ensigo mu lufuutifuuti ziyitibwa kidini era mu mbeera eya bulijjo omuntu azaalibwa n'ensigo bbiri. Kyokka waliwo abazaalibwa n'ensigo emu n'abalala ssatu. Dr. Joseph Ogavu Gyagenda nga mukugu mu by'ensigo okuva mu kitongole ki Uganda Kidney Foundation agamba nti zikula okuviira ddala ng'omwana atonda mu lubuto lwa nnyina. Ensigo omuntu bw'aba nga yazaalibwa mu mbeera eya bulijjo abeera n'ensigo bbiri. Era mu mbeera eya bulijjo oli asobola okuba n'ensigo emu, asobola n'okuba n'ensigo ebbiri oba n'essatu, naye essatu ezikyakulabika. Agamba kisobokera ddala omuntu okubeera n'ensigo emu era ng'abamu oluusi tebakitegeera. Abantu nga babiri buli bantu wakati wa olukumi n'omutwalo bayinza ozaalibwa nga tebalina ki nsigo yakubiri naye nga balina emu. Kakati eneemu esigaddewo egejja egezeeko okukola emirimu egyeri ensigo emu ekoze ki etaliiwo. Engeri oli gy'asobola okumanya kukebera sikaani nga tannazaalibwa oba ng'amaze omuzaala. Agamba omuntu anaagaba ensigo aba alina okwekebejjebwa ennyo. Ensigo yonna ebeera ebbiddwa teyina mikisa gikolamu. Bansonga ensigo eno webeera nga ejiddwa mu muntu ono erina okugenda mu muntu omulala mu bbanga eritasukka ssaawa emu. Ky'ova olaba omuntu anaawa ensigo atambulira wamu n'oyo agenda okugifuna mu ddwaliro lye limu okeberebwa bulungi. Bw'ayita ebibuuzo omubiri gwe, obwongo bukola, omutima gukola, amawugwe kakola, ensigo zikola, amagumba malungi byonna nga yeesaliddewo akkiriza si byakiwaze. Ayogedde ku masimu gazaafuna ng'abantu baagala okugabemu ku nsigo zaabwe n'akikumiza nti wano mu Uganda tewali ddwaliro likikola. Nfuna essimu buli wiiki kuba abantu bagamba dokita oyo dokita nakulabye dokita akasimuko akanamba baakampadde nina ensigo yange nkoze ntya. Ekintu ekyo tekikkirizibwa era tetukikola. Simanyiyo akikola. Omuntu ng'alina okwemulugunya mu mbeera nga bw'eti akola atya? Singa oli aba afunye okwemulugunya kwonna emitendera weegiri egigobererwa asobola okujja n'ayambibwa ekituufu n'ekizuulibwa. Ayogedde ku tteeka eryayisibwa Paalamenti nga kati lirindiridde Pulezidenti okussaako omukono. Kakati etteeka linaatera okufuluma lyayita mu Paalamenti tulinda Pulezidenti aliteekeko omukono. Ekisooka ebitundu by'omubiri byonna tebitundibwa era nga bw'okiraba ku musaayi. Ajulira nti mu Uganda waliwo abantu bangi abafunye ensigo okuva mu bannaabwe era nga kati obulamu bwabwe buteredde. Mu Uganda wano tetunatuuka ku ddaala erikola ekyo ekyokuwa abantu ensigo transplant tennakolaki tennatuuka. Wabula mu Uganda bwe twogerera abantu bangi basukka ne mu bibiri abafunye ensigo okuva mu baganda baabwe ebalinako enganda era ng'obulamu bwaddawo nebutambula bulungi. Ekyofuna ensigo n'ekyokuwa ensigo kya bulijjo naye kikolebwa mu mbeera etegekeddwa obulungi. Aliko amagezi g'awadde Kabanda mu mbeera gy'alimu. Ensigo bw'ebeera emu nga bwe ŋŋambye esobola okukola obulungi, tekirina okukola kugikuuma. Olina okwewala okozesa eddagala dokita lyatawandiise oba n'eddagala lyetumanyi eritali ddungi ku nsigo. Olina okwekebeza sukaali n'okebeza pressure kuba byetumanyi ebintu ebyo ebibiri byebisinga okulwaza ki ensigo. Agamba ebibaddewo byonna babinoonyerezaako era nti baakufulumya lipoota. Baagenze ne banoonyereza era bye baazudde baabituwadde. Olw'okuba kino kikwata ku mulwadde, si kirungi kugenda nga twasanguza buli kimu. Obed Lutale yakusakidde eggulire lino.